Omukolo gw'okujjukira Omukama Kabalega Chwatu gutandise n'okulambula amasiro n'okulaga abantu ebimu ku bintu Omukama Chwatu Kabalega bye yali akoze ng'akyali Omukama wa Bunyoro, omuli bye yakozesa ng'alwana olutalo olw'okuba Abazungu lwe yatuuma Nyange Rebellion abayingira Obukama bwa Bunyoro mu mwaka ogwa 1894. Yura Musamba, omu kwa funanyi zwa kubia fayo, Obukama bwa Bunyoro, anyinyodde amakulu g'ebimu ku bintu ebisangiddwa mu kifo kino, okubadde engabo, amafumu, saako n'ebyo ebiteekeddwa okugobererwa ng'oli mu kifo kino. Kikaluka ekitiisa muno. Kyogambo nkyo okulola bukwijjana omuntu olina okubanza kweteekaniza. Kandi obuyizira hano kwecumiikiriza. Niko gamba mahanga tugafuiriwe muno emigisa egyo. Kutaba ni kituweta symbols. Omukolo guno gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti obuweereza bwa Kabalega engeri gye bwayambamu ku nkulaakulana ya Bunyoro era abantu ab'enjawulo bamuweddeko ng'omuntu eyali omuzira. Abantu bali hano n'abatali hano bamanyenge Kabalega tiyali ngomonga no military expedition zaalina ekigenderwa yagonzaga akatale kakooto yagonzaga nsi nkooto. Kabalega karoro omujungu akana akozesa polisi okudestroyinga buli kintu kyona ekyomezi hayi. So mumagezi ge yamanya nti ebyokulya ajja kubisereka underground. Kabalega invited every kilo every nani small because of command control and communication. Omuntu meke abe atunga abantu bamuteera omungalo atweka kingi. Omukama Kabalega Chwatu yazaalibwa mwezi 18 mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka 1853 yava mulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'okuna omwaka 1923. Omukama Kabalega yafuga Obukama bwa Bunyoro kitala okuva mu 1807 okutuusa mu 1899 Abazungu bwe bamuwambira ne bamusibira mu mawanga g'ebweru.